weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Kakati okuloota amazzi kye ki oba okuloota oluzzi kye ki? Ebintu bino nno tuzze tubisomesaako naye era tetujja kugaana kubiddamu. Tujja kubiddamu kubanga tulina okubategeeza ate muyina okufuna okumanya n'okutegeera. Kakati okuloota oluzzi obeera oloota ekitundutundu kya Maama Nnaalongo. Oluzzi tuzze tulubasomesaako ebbanga ddene. Oluzzi lujja lutya okubeera Maama Nnaalongo era nga lubaalo yabaamu ekitundutundu ky'Obwakabaka, abaamu Kabaka Bulamu ddala ddala Kaziina era nga tulina w'omwewalira. Amazzi gabeera mu kitundutundu kya Kinnya. Ekinnya kiba kya raawundi omubeera amazzi, mubaamu ensulo, kubaako enkoma era oluzzi olwo kubeerako omwala. Kakati amazzi bwe bulamu, amazzi masese, amazzi ga mukasa. Okitegedde? Ensulo ziva mu nsozi, olusozi luba lusajja, ekinnya kiba kikazi, enkoma Bwakabaka. Enkoma ziyitaba Obwakabaka bwa mirundi ebiri. Enkoma ziyitaba ekitundutundu kya Lukoma Nantawetwa Lukindu mu bwajjajjaffe Kabaka Ndawula. Enkoma ziyitaba ekitundutundu ky'obwa Lukoma Nantawetwa mu kitundutundu ekya Kabaka Bulamu. Enkoma ziyitaba ejjembe erya Lukoma era ng'ejjembe eryo kkulu nnyo lya ku lusegere nnyo mu Bwakabaka bwonsatule, Obwakabaka bwa Mukasa, Obwakabaka bwa Kabaka Ndawula, Obwakabaka bwa Kabaka Bulamu. Ekitundutundu ky'amazzi bwe bulamu. Obulamu obufuna ddi? Nti manya ekitundutundu mw'olotera emirambo, mw'olotera ebinnya, mw'olotera abafu. Nti oloota ebinnya ebirimu enzikiza, oloota ebinnya ebirimu amazzi. Olina kusooka kumanya Kabaka Bulamu, n'omanya Kabaka Ndawula, n'omanya Kabaka Mukasa. Nti okusena amazzi mu luzzi, amazzi gatudde mu kinnya, ky'osooka okuwa ekitiibwa. Ekinnya kye ki? Osooka kufukamira ku nkoma zino. Okufukamira kwe kuvunnamira ekintu. N'okutama mu luzzi, n'osena amazzi naye ng'amazzi gatudde mu kinnya. Ansa yaakyo n'ebeera nti olina kusooka kuwa kitiibwa kinnya ekiregamyemu amazzi. Oluzzi lutudde mu kitundutundu ekya Kabaka Bulamu, ekya Kabaka Mukasa, eky'Amayembe, eky'Amayanja, eky'Obwakabaka Ndawula, eky'Obwakabaka Bulamu n'ekya Kabaka Mukasa. Ekinnya ekituddemu amazzi ze nnyanga za Walumbe. Okitegedde? Olina kusooka kumanya nnyanga, olina kusooka kumanya Kabaka Bulamu. Okitegedde? N'olyoka omanya ebiddako. Omwala oba omukutu ogubeera gutudde ku luzzi okwo guyitaba ekitundutundu eky'Omulongo Mayanja. Kati njagala tuwulirize obubaka bw'omukyalo ono mu butereevu bwabwo mutegeere bulungi ekintu ekinnyonnyolwa. Omukyalo ono agamba nti yabadde ayina gy'alaga n'asanga oluzzi, naye oluzzi okwo kwabaddeko omukutu, n'agenda ng'agoba omwalo ogwo n'agenda ng'agugoba mpola mpola. Ku mwalo ogwo kwabaddeko ekibaata, naye bye yabadde anoonya naye yennyini yabadde tabimanyi bulungi. N'atambula n'asanga amazzi aganjaala mu kkubo oba aganjadde. Era omukyalo ono agamba nti buli w'abeera mu birooto bye ebisinga obungi aloota nnyo amazzi. Nti olunaku olumu yali ne mu nnyumba ya mukama we gy'akolera ng'alina akantu k'akutte, bwe kagwa wansi kaavaamu mazzi era ne gakulukuta era ne ganjaala. Kakati omukyalo ono amala n'agamba nti alumizibwa nnyo amagulu, era omukyalo ono aloota nnyo abaami nga bamugoba naye nga buli kkubo w'ayitira mulimu amazzi. Kakati nnyabo njagala kugamba bwe nti oliko obuyinza bwa Maama Nnaalongo, lwe luzzi, era oli mukyala Kabaka, era oli Nnabagereka, era lubaalewo otudde mu kitundutundu kya Bumbejja, kubanga Kabaka ye mulangira omukulu akulira abalangira bonna. Kubanga tulaba jjajjaffe Kkubo Kawumpuli mulangira, naye ate ye Katikkiro Omwakabaka. Jjajjaffe Muwanga mulangira, jjajjaffe Bamuyana mulangira, naye bonna Kabaka waggulu ye mulangira omukulu. Okitegedde? Kakati
otudde mu bumbejja bwa bajjajjaabo, otuddeko omusambwa oguyita b'ekitundu kya maama, era lubaalewo atudde ku bulongo. Era ng'olimala kuttaanya bulongo obwo obw'Abakabaka okufuna emirembe, bw'oliba tokikoze, munnange byonna by'olisanga biriba bibyo. Kakati ekitundutundu ky'oluzzi tukikunnyonnyodde, oyo maama Naalongo yakulaza omweso, era bw'oluvuddeko notandika okugoba omwala oba omukutu okuva ku luzzi olwo n'osangako ekibaata mweso. Embaata etudde mu Bwakabaka Wannema, era embaata munyonyi gwa Kabaka Wannema omukulu, era embaata etera okuliibwa nnyo ku kijjulo kya Kabaka Wannema, era embaata Kabaka Wannema amanyi okugisaba ng'omunyonyi gwe, oba tugambe nga jjajja Kiwanuka bw'anaasaba empanga y'emmyufu ne bakka nti ye jjajjaffe Kiwanuka. Ne Kabaka Wannema egimu ku minyonyi gye gy'alunda, embaata yeekwata ekifo ekisooka, era embaata eyo eriibwa nnyo era esabibwa nnyo ku kijjulo kya Kabaka Wannema oba Kitinda oba Ssemusulo, gonna amannya gaba gage, ye Wannema, ye Kitinda, ye Ssemusulo, Kabaka mulamba, era obwakabaka bwe yabukwasa jjajjaffe Mukasa oluvannyuma lw'okuba nga yali akaddiye ate ng'aliko obulemu. Ekituntundu ky'omugga oba ekituntundu ky'omwala kituntundu eky'amayanja, ekitegeeza nti gwe kabaka wo oba lubaale wo akkira nnyo mu bw'amayanja, era nga singa oliba weewaddeyo okumutambuza, lubaale oyo mwanjulukufu era aligaba mangu okwanja ensonga ze n'osobola okumanya ebyama bya lubaale oyo eby'omunda. Ekitundutundu ky'okulumwa amagulu oliko omuzimu ogukutuddemu, naye ng'omuzimu ogwo gukubanja ebintu byagwo butya bwe gwatuukirizangamu ensonga zaagwo. Fasiti mu zo mu lugendo lwo olina okusooka okumanya kaddu Wannema, nga ye Wannema, ye Kitinda, ye Ssemusulo. Kyokka mu nsonga ezo lubaale oyo okumanya nga si bintu, oyinza okukeerenkya n'oteekawo omuggo gwa Wannema, lubaale n'atatereera, kubanga lubaale oyo si bintu. Ekituntundu ekyo eky'ebintu bye bakulaga, tugambe Kabaka Wannema akweyolese, ebyo byonna ebituntundu bisooka kuwongwa oba kuwongebwa mu nsozi oba mu mbiri. Abantu abatuddeko olubaale w'obutonzi tosobola kuteeka kintu waka butereevu nga tomaze kukiwaayo gy'obeera wakolera ensonga ezo. Bw'owaayo ddamula eri Kabaka ng'ate okwasibwa ddamula gy'otwala eka. Bw'owaayo effumu eri amayembe era ky'okola ku mutalo ogwo oba olusozi gy'otambuliza ensonga, era olanya nti kyenkoze wano kyendikola n'okwaffe. Bw'owaayo effumu olikwasibwa effumu ly'amayembe okudda eka. Ebiseera ebisinga obungi lubaale ono ow'obutonzi aba yaggyako obuyinza ku kituntundu kya lubaale omuzaale. Y'ensonga lwaki ebintu bye mukola mu butonzi ate bye bimu mulibikola ku buzaale. Bw'ofumba ekijjulo ku butonzi, ku buzaale olikifumba. Bw'owaayo omuggo gwa Kabaka Wannema mu butonzi n'oguwongerera, obeera toligutwala waka, wabula emiggo giriba ebiri, guno waguwaayo ate olikwasibwa omuggo gwa Kabaka Wannema. Oyinza okubeera ku butonzi oba mu mbiri oba mu nsozi, jjajjaffe Mukasa n'akusaba eryato n'oligula n'oliwaayo ku nnyanja eri mu lubiri omwo oba mu lusozi omwo. Tekitegeeza nti bw'olibonnyuka okwate eryato eryo ogende nalyo. Obeera wawaayo eryato eryo ng'osaba lubaale Mukasa akwatireko osobole okutambuza ensonga, akwerulira amakubo osobole okulaba by'otalaba oba osobole okutuuka ku buwanguzi. Kyokka eryato bw'oliwaayo kiba kitegeeza nti olikwasibwa eryato. Kye kituntundu ky'olubiribiri okuteera obulamuzi oba obuyinza bw'omuzimu gwammwe ogwasamiriranga empewo ezo. Kale no mulina okukyegendereza ennyo. Amagulu okukuluma olimu ekitundu kya kaddu Wannema, ate olimu ekitundu ky'omuzimu okukubanja ebyagwo, gamba ng'olubugo, ekikooyi, ekibbo n'akambe. Ebyo bw'oliba bimaze olimanya Kabaka Wannema mu mbiri oba mu nsozi mw'olitabaalira mw'oliteeka omuggo gwa Kabaka Wannema n'omusaba akuggyeko obulema, ave mu bulema kubanga omuggo gwe ogumuwadde. Era bw'oba owaayo omuggo ogwo
osaba nti mukama wange bulijjo bati tolina kyotambulirako, tolina kyotambuza, naye omuggo nguleese wagutubanja dda okuva ku bajjajjaffe b'essaalaba, naye ku mulembe gwange nganze omwana ntuukirizza era nkuweeseza emikono ebiri. Kaayi kabaka wannema nsaba ove mu Bwakitinda, nsaba ove mu Bwawannema odde mu Bwakitinda, otindire ensonga zange, otindire wankaluubiridde ewatabadde ekkubo waddeyo ekkubo ng'onneeyimiridde eri jjajjaffe ekkubo Sserugula Miryango, era onteeremu ekitangaala ku lwa jjajjaffe Mukasa, era onteeremu ettaala ku lwa jjajjaffe Kiwanuka. Bw'otyo n'owaayo emigga egyo oyinza okubeera mu kifo mw'otambuliza ensonga nga mw'ogiwongerera, ate oyinza ogitwala Essese e Bukasa ewa Kabaka Kitinda oba gwe twandiyise jjajjaffe Ssemusulo. N'olwekyo okulota abaami nga bakugoba kitundutundu ekikwoleka nti bassaalo bwe bakubanja, era bwe bammwe abakyala abatasobola kufuna maka, abatasobola kufuna baganzi bammwe ababaagala nga bankalakkalira. Oyagala ono n'omuzaalako omwana ne mwekyawa, n'oyagala oli n'omuzaalako abaana babiri ne mwekyawa. Era abalubaala abasinga obungi balina abaana nga si ba musajja omu, nga balina ba kitaabwe banjawulo, olw'ensonga nti bwe yafunira abasajja oba we yatandikira eby'abasajja yali tannamanya lubaale kutuuka kumuwa omubeezi omu oyo lubaale gw'asiimye. Abalubaala abasinga obungi abakyala bajja benjeera mu basajja naye nga babulwamu omusajja omutuufu gw'alina okubeera naye. Era abalubaala abasinga obungi boogera nnyo ku by'obufumbo era baagala nnyo okufumbirwa, naye balabira awo ng'ebintu bigaanye, nga buli ajja amubikkula n'amusunga n'amulaba obuweerere bwe ne kafuuka kaakulya ku kyalo oba mu kibuga. Buli musajja ajja ng'ayagala kwebaka ku ggwe. N'olwekyo kiva mu butamanya oluusi bakitaffe, bannyaffe, bajjajjaffe enkuza gye baatukuzaamu nga tebatulaze bya buwangwa ebyaffe mu kika bwe byatambulanga. Abamu babisirikira naye nga baabirabako, ng'amasabo baagalabako jjajjammwe yasamira. Naye bakadde bo kitammwe n'akugaanira ddala, n'akugamba totankuulanga ebintu ebyo, kyokka ng'ate ggwe bikuyolekera, kale n'osoberwa ewaka ne mu kibira. N'olwekyo mukyala ggwe lwe yalwa mu nnyindo olujja wekka, weefeeko, teri alikuyamba kubanga oliko omugugu, oliko omulongo mayanja, oliko kabaka bulamu, oliko ekitundu ky'amayembe, oliko ekitundu kya jjajjaffe Mukasa, oliko ekitundu kya jjajjaffe Kabaka Ndawula. N'olwekyo abaami abakugoba be bano bennyini abaami be twatudde ababadde ku luzzi kuno ne tukugamba nti Lukoma ategeeza Lukindu, Lukindukindu lwe lwa jjajjaffe Kabaka Ndawula. N'olwekyo kola nnyo oba faayo nnyo weenoonyereze osobole okutuukiriza ensonga z'abajjajjaabo. Nsuubira okuba nti nkunyonyodde bulungi, nsuubira okuba nti otegedde bulungi. Lubaale oyo wa mbiri, lubaale oyo wa nsozi, lubaale oyo wa butabaazi. Tabaala osobole okumanya ekituufu jjajjaawo ky'ayagala. Tabaala jjajjaawo bw'anaasiima embuga yonna oba olubiri lwonna oba olusozi lwonna ojja kugenda okulaba ng'aggyeyo ebyama bye. Kyokka lubaale oyo waakwebakirira. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.